ebya Pasita Kayanja okutta okutugumbula abantu okubasibisa teekako n'okulya ebisiyaga eri abavubuka abato abo abajja okubanga basabira mu kyaki ye Basumba biranze anti wano ye ayozezza ne ku mmunye ng'agezaako okugamba abantu nti bannange ebintu ebinjogerwako si bituufu kirabika waliyo omulabe wange ayagala okunsuula ku ttaka. Obutambi buno tugenda kubanga tubuwuliriza bulungi nnyo nga kwotadde n'abo abamulubiriza okubanga abalya ebisiyaga. Ebintu by'ebisiyaga bino bizzenga biranda era nga tuzzenga tubiwulira okuva mu bamapasitasi ab'enjawulo ng'era abaana bangi nnyo abalumiriza bamapasita okubanga babatunuza mu mbuga za sitaani ne babeera nga babalya ebisiyaga teekako n'abaana ab'obuwala okubanga babakozesa ne babafunisa embuto si bipya naye ku luno bikomyewo nga by'amaanyi nnyo anti kati biyingiddemu okutta teekako n'okusibisa abo bonna abavuddeyo ne babeera nga beekubira omulanga eri bapasita baneeno okubanga babakozesa bagamba nti bagenze ku mapoliisi ag'enjawulo okubanga baggulayo emisango wabula ne bafundikira ate nga bo be basibiddwa. Wano sigenda kwerabira ku ssaga eyaliwo last time eya Watoto Church okubanga abaana abavubuka bangi nnyo abaali nga mu Watoto Church nga babakolako ebintu by'ensonyi ebyo nno nabiwulirako era ne mbirabirako naddala abaana abato nga bavayo boogera naye kambuuze ki ekigenda mu maaso ne bamapasitazi bafe aba Africa. Ebintu nga bino bamapasitazi bafe aba Africa babikola nnyo simanyi kigendererwa kyabwe ki oba kuggyawo ddiini oba kwonoona ddiini oba kugezaako kutyoboola kitiibwa kya ddiini. Katugambe nti babadde balimba ne bwe baba balimba tujja kizuula mu maaso eyo. Nze Shila Adita nabagamba updates nja kubanga nziteekawo eri gwe wena azeetaaze wabula nga toyina kuzisubwa gwe atayagala kuzisubwa ekyokukola okimanyi subscribe nga kwata ku notification bell buli video yonna gye tuteekayo nawe ebiringa ekutuukako mu bulamu bulukufu mu bwangu nnyo. Katugendeko mu butambi obwo bwenjogerako muleme kulowooza nti nno bigambo byange wabula nga ate nayo comment yo ejja tuyamba nnyo ku butambi buno. Katugendeko mu butambi. But I want to thank God for my wife. My children, the church, and I want to thank God for this lady because many of you probably still remember every day there was always a new program, new headline on newspapers. I remember we were taking the kids to school, and that's when she told me, because our kids were young. It's been a long time. 8 years? From 7. It's amazing. The 7, God revisits the issues. And I remember they asked a question because they saw the headline on red paper. They said, Pastor Kayanja's homosexuality secrets revealed. And I don't remember whether it was Christian or we were taking them to school. And one of them asked, he said, hey Dad, you're in the newspaper. Because they could put my picture so big. And one of them asked me, said, what is homosexuality? And she said to me, said, don't take the kids to school again. I will do that. You know what? Yeah. Though we pass through the valley of the shadow of death, we will fear no evil. I want to thank God this lady because she came up by herself. At that time, the mother of
And we were, and we begin to see the headline that there is a lady who's coming up to claim. Again, what hurts most is your own child to deny you. Because he was misled. I pray that God will forgive the church and forgive us. Keeko nno akatambi pasita nga bambi amaziga gamuyitamu era munyiike mu buswavu obw'enjawulo avuddeyo n'agamba bannange nze sittanga ku muntu bannange nze siri musiyazi sisiyagangako omuntu antudde wano omukyala atudde wano eno ye mukyala wange omutongole gwe nawasa ye maama w'abaana bange era ng'abaana be mundaba nabo mu sayidi eno be baana bange ebigambo ebinjogebwako si bituufu ndi musajja musumba ndi pasita neewaayo okuweereza Katonda n'okubeera mu kyaki nga nsumba endiga zange sisobola kukola kikolwa kya masitaani kikolwa kiswaza ekikolwa ekitali mu bwannono bwaffe nga ffe Abafirika ebintu ebinjogebwako simanyi gye biva wabula ng'ate waneno tewedlabira nti nno pasita Kayanja ono y'omu ku bantu abali mu mbiranye ne pasita munne pasita Bujingo era nga babadde beerangira ebintu eby'enjawulo bingi nnyo nga beevuma ebigambo bingi nnyo era nga ye pasita Bujingo akulaga nti tali ready kubeera nga azikiza olutalo luno ayagala lugende mu maaso mpaka abaffe gwe tolowooza nti no pasita Bujingo yandibanga ayina omukono mu bigenda mu maaso mu bulamu bw'ono pasita munne gwe tolowooza nti pasita Bujingo yandibanga naye ali omu ku abo abagulirira abavubuka bano okulaba nga batta ekitiibwa kya pasita Kayanja ye gwe olowooza we bibanga ebyo byonna bigenda mu maaso ye pasita Bujingo afuniramu wa kale katugambe pasita Bujingo ye sitayonoonangako simwonoonyi nti ye mutuukirivu ennyo Katonda amutya nnyo ebyo byonna nina ansa yaabyo kubanga pasita Kayanja y'omu eyasooka okuwakanya ekikolwa kya pasita Bujingo okubanga awasa omukazi ow'okubiri era y'omu eyasooka okugamba ekikolwa ekyo si kirungi eri ffe baba pasita kubanga ffe bapasita twatondebwa kubanga tuyina omukazi omu tetuli basiraamu tetuli mu nzikiriza ya busiraamu lwaki owasa omukazi ow'okubiri nga okyayina oli omutongole nga mukyali nga mwagattibwa mu mateeka aga church agalaga nti nno gwe wakkiriza okugondera n'okubeera ne mukyalawo paka obulamu bwe buli baawula omukazi omaze okumuzaalamu abaana omukaddiye omukazi okoze naye okuva ku ziro n'akutuusaawo wooli kati olaba kati essaawa zino omukyayi tokyamwetaaga ate era ng'ajjugira nti ne mukyala wa pasita Kayanja ono yennyini yavaayo n'agamba nti nedda ssebo togenda kuwasa mukazi wakubiri olekewo omukazi wo gw'obadde oyagala oba gw'obadde wawasa tekijja kubanga kikola nze ndowooza y'embiranye eriwo naye nga tetunagenda wala katugendeko mu bavubuka abalumiriza pasita ono okuba nti nno abadde nga abali ebisiyaga nabo tubawulirize tubawa akazindaalo tulabe kyekiddawo. Robert Kayanja ali kutta abavubuka ab'enkya ab'omulembe oguddako. Nze ensonga eŋŋambisa ekyo nti ndabye bannange bangi nga babasiba ndabye bannange bangi nga babatta ndabye baana bangi nnyo ne kati ssaawa tetwogerera be bakyakolako ebyekisiru kubanga teri lunaku nze nasinga ttya ku myaka 15 nendaba omusajja omukulu ng'aggyeemu engoye n'andaga obwereere bwe. Robert Kayanja kye twagendayo kuba wasigadde badde babuuza mugendayo mutya mugenda naye bino n'eŋŋamba owange sigenda sirika kuba mulimu ekintu woowulya nti ke kaseera kaakyo nti wadde nange wadde naye yakisirikira kuba waliwo omusajja otuuka nsanga lugamba wange nga bwe nkugambye twaloopa ku poliisi twakola ki abamu ne tugamba waka tubole ki tubiveeko. Abawala bo bali safe era ensonga abawala ziboogerako nabo zezine zaffe
era waliwo n'omulala omuwala agala ku video callinga alina gyali yaganya ovaayo ayagala wa bujulizi kwoyo omunaffe gwe bafumita ebiso alina amaanyi agagoba sitaani agatambuza abantu lwaki talina amaanyi agagoba mu kizimbe bali kukigobako ate ng'ovanga ku ebyo nno bye bigenda mu maaso mu nkambi y'Obusumba mu makyaki bye bigenda mu maaso wabula nze nga Adita nabagamba ekintu kye sitalinako bukakafu sisobola kukikkiriza ate era sisobola kukigaana lwa nsonga ebyo byonna bisobola okutuukawo either we kisobola okubaawo nga kituufu kisobola okubaawo nga bulimba we buba nga bulimba bantu mmwe abali mu kwonoona erinnya ly'omwami ono ekintu ekyo mukikomye ekintu ekyo kibi tewali mu nsi muno kintu kisinga bubi inga kuwaayiriza muntu muno ng'ate omumanyi ekintu ky'omuwaayirizaako kisobola okumuteeka mu matigga kigenda muggisaako ekitiibwa kimummisa essente kimuggiseeko emirimu kimutyoboole kiteeke abantu ku bunkenke ababetekako n'abantu abalala bwe muba nga mubadde mulimba mukijjukire nti Katonda abalaba mujja kusasulwa ate munsasulwa embi wabula ate Pasita Kayanja ebintu bino bw'oba obadde obikola njagala okimanye nga gwe omusumba munnange ogwo gwe musango ogusooka omubi ddala omusango ogusooka ogw'amaanyi omusango ogugenda okuvunaanibwa mu maaso ga Mukama Katonda kubanga gw'oli pasita olina kuwabula na kusomesa bantu kuva ku bintu bibi babeere nga badda ku bintu ebirungi bw'oba nga gwe okulembedde omuze gw'okulya abaana b'abanna ebisiyaga ng'obadde obakozesa nga tebeeyagalidde ekikolwa kinene kikyamu era obadde okola ekintu ekibi ddala era oba musajja mwonoonyi nnyo nga n'obusumba bubeera tebukusaana nze siriiwo salira muntu yenna musango wabula ekibi tukyogerako ebintu bye bisiyaga bannange simanyi muntu yenna abifandinga simanyi yabireeta naye ng'ekintu kimu kyenjagala obakakasa nti ogwo muze mubi ddala ddala temugwesembereza yenze Shila Adita kamanye gwe kikyolowooza ku bigenda mu maaso mu bulamu bwa pasita ono muwe ku magezi gajja muyamba nga weyambisa comment section teweerabira ku subscribe nga kirungi n'akade kakwateko